Bannange buno obubaka bugende eri abakyala abava e Kuwait ababadde bagamba nti simanya Prudence simanya yaani mbu abadde alimba. Fine, nga bwe muganda ayinza okuba nga tabangako kadaama naye bye yayogedde tekuli bulimba wadde n'ekyo wadde n'ekyo n'ekimu yenna yenna ali obulungi ng'akimanyi nti ali bulungi weesirikire ffe katufune abagenda otwegattako tutegeze eggwanga abaana abamu abamu gye bali babonaabona nga nange muntadde owulira bwe nkugamba nti oluusi sirya mmere towakana kubanga tobeera wano owulira abaana balongoosa okuva mu bisenge mu kkumi nze ennyumba gye ndimu yabisanga 22 tuli bakozi babiri nongoosa ebisenge 12 buli lunaku n'ebinabiro 11 okitegeera kati bwe muba mugamba nti tukola ng'ovudde ku ekyo ntwala abaana ku ssomero ne mbakima tuvugawo 30 minutes okugenda 30 minutes okudda owulira buli mwana akomawo budde bugwe baana bali bana owulira ogolodde engoye z'abantu bammeka kiri kati bwenda bw'oli nga ava eri nga gamba abaana tebabonaabona uganda ewaffe ebisenge byaffe bi uganda zetoyizaawa owulira naye bwe ndaba nga mwe mugamba mbu mwajja kkola ki yes twajja kkola kituufu twajja kkola ffe abamu twatandika okukola nga tukyalina baana bato ne uganda ewaffe owulira naye bano abantu tebasiima tukola tubawa ekitiibwa ng'oyagala kubeera mu maka g'omuwalabu omuwa ekitiibwa ng'oyagala kubeera mu maka g'omuwalabu ofuuka musiru ne bwakuvuma otunulira mutunuulire owulira kubanga oyagala mala twajja kkola kulabirira abaana baffe twajja kkola kulabirira bazadde baffe owulira naye bye bakola bisuka abaana babakwata babarepinga mukitegeera abaana babakuba abaana basuula njala abaana basuula kuzikapeti wansi owulira lwa lunaana olunaana bwenoola mu kifu naye kati nolaba omuntu ng'ava eri ngagamba mwajja kkola yes twajja kkola kituufu era twajja kkola nze era ndi mu kukola bakama bange banjagala era bagala nkomewo si kuba bye baagala okitegeera naye njagala mwe abakazi ababiri njagala abakazi ababiri babeeko omuntu ansindikira muganda we mu myezi 5 ngenda kuba maze ajja kole wano wendi mukola bw'anakolawo wiiki emu nja kumanya nti maama wamwe yamukuza bulungi alina n'empisa n'enjogera bw'anaabaze wano wano tiketi ajja kufuna yabwerere visa ajja kufuna yabwerere sente zagenda okukola kusasula bali abanguzi bawaffe ku airport zokka ne tiketi ne visa ajja kumekinga shuwa nti bimutuukako nga sina bakuva wano era ajja kunsangawo nve wano nga waali ne bw'anaamalawo wiiki emu nja kumanya nti muntu nze wano wenzize ngenza okutuukawo nze agenda osooka okumalako contract mu myaka 5 tewali mukozi yali amezeko contract mu maka gano muntu yakiŋŋamba ye jjajja azaala muzeeyi wawa yaŋŋamba mwana gwe oyo muntu ate era oli mukozi era wano bagalawo munnayuganda mulala owulira olw'okuba balowooza nti abannayuganda tuli balungi nze ndi mukazi ali prispod era nze kyesagala mba sikyagala ne wano bakimanyi naye ate banjagalirayo okitegeera banjagalirayo sibayisamu maaso sikugamba nti buli kimu bakimpa wali abaana ng'omwana tasobola na kufuna pad nga bazeegulira ku lunaana omusaala gwe babawa nze sifuna lunaana fine naye abaana bafuna lunaana ate nga bakola nnyo naye omuntu nava eri natandika okugamba abaana balimba olwokuba ng'oli mu kampani osula mu apartment maama abaana bamu basula ku sementi wansi owulira twandikukwasaganye ng'abannayuganda ne tuvumirira ekintu ekyo abaana abaffe bwe baliwo baze kukola mu bw'obukozi ng'embeera nungi tugenda ku agensi ne tubagamba batuyisa bumi nze nali nkubiddeko agent
chowe bwenga nokola mbwenga nokola jakunzita ochege agent wo kata no mulala gendo kuyambanga agent wo yachikugambi omusajja yajja wano nze njabagamba mazima nankuba mbunkole naye nga wokola abaana kuwandulira malusu owulira saa musanvu gw'ekiro bakuzukusiza bakugambye genda ogolole olugoye luno enkya ndwagala imagine enkya genda saawa ssatu zakumasanvu gwakiro genda ogolole olugoye naye kati oli naveeri nagamba mwetemu obanaabona abakama mwagala ssente ye nze nzaagala kyobola bangumye n'enkola ofiisi zaffe si nnungi okitegeera ofiisi zaffe si nnungi naddala zaffe abannayuganda si nnungi muve ku bafiripino babayisa bulungi owulya ba ethiopia egensi zaabwe nnungi naye ffe zaffe nfu bw'olinnya muno teyagenda kutaasa nze abaana mbalabyeko abadde uganda owulira ng'omwana bamuyisa bubi from okuva we yatuuka paka yagenda si okuba nga talina empisa endiba n'abantu babi tubalongosa okuva munda paka wabweru naye omuntu n'ova eri ekifo ky'okukwataganamu kyowera nti uganda ne uganda yaffe tukyali mabega nnyo okuba nga tetukwatagana gwe bwoba oli bulungi naye nga gwe ekintu okiraba nti kibi naawe kivumirire todda mu kugamba nti tuli bulungi si mwena nti muli bulungi nedda si fena nti tuli bulungi era tetuli bulungi okitegeera bwoli bulungi tukwatagana tosobola kulaba omwana wanayiba nga omukozi w'ewaka amukuba n'otagamba maama we katola omwana bw'afa ogenda kunenya mukozi oba ogenda kunenya gwe ataloopa mu budde tulina okwatagana wamu tutase abaana bagenda okujja mu myaka egiddako nga ffe tubuddeye mukyalina chance nina emyezi etaano wano omuntu agende mu inbokisi yange asindikire sisita we ajja kole wano mu maka gendi mukolamu bw'anaamalako omwezi gumu nja kumanya nti oyo omukozi era akola nnyo wanookoowa okitegeera wanookoowa ekifuba nekikuluma wenjogera esawa zino ekifuba kinnuma era omukazi mugambidde osigira okuba mashini ekifuba kinnuma mba nemugamba ekifuba kinnuma sigenda kuba mashini era sigikubye owulira naye bakyala mmwe simanya ani simanya baani mujje mu inbokisi yange infact munsindikira abakozi babiri kubanga omuvubuka wano yakawasa ayagala omukozi ne madamu wange ayagala omukozi kubanga nze sigenda kudda bajje bakole mugana amaka wano eraisigaza kubanga akyaneetaaga okitegeera naye abali obulungi mwabaanetewandize na live mboze complaininga muleke abakozi bacomplaininga kubanga abakozi abagenze eri okcomplaininga ndaba babadde bagamba nti babadde bakadamu sirabangayo wakamba nagenda complaininga kubanga muli bulungi muyina zi off ffe tetulina zi off wabweru ogendayo okusindika ssente n'abamu tebagenda ngako wabweru bukya bajja naye nga busibe nabaki buno buba busibe nabaki buno Tracy, ogambye why am I still here? I'm still here kubanga njagala ssente. Ate njagala malako contract kubanga kyemanyi obulungi. Tewali agenda kungamba nti nzireyo ku agency. Njagala kunzikiriza. Njabagamba nti wano banjagala nnyo kubanga I do my work in time. Nende kitegeeza nti tebagenda kunyombesa, oba tekitegeeza nti tebagenda kunvuma, oba tekitegeeza nti tebagenda kumpayiriza. Kyesikoze batuwayiriza ne kumakya badde kumpayiriza akeera kuwayiriza ate bwakisanga nti abadde omukyamu ate ensonyi nazifuula obusungu naye bannange temutunyiiza tukwataganira ngaamu nga tumekinga sure nti gundi ministry yaffe egenda kuyamba abaana baddamu okujja emyaka egigenda otuddirira babeere nga agensi zisobola obbawuliriza simanyi ku lwaki nsobola okwayiriza mukama wange nti mukama wange yankoze ekinyo nga nnimba bakozi bannaffe bajje bakole abaana bangi abali uganda bajje bakole buli omu ayina omukisa gwe yes naye ajja kole nga manyi kiki kyajjirirako kiki kyaza okukola naye abali yabagamba mbu abaana balimba bannange bw'oba oli bulungi sirika bibwogere muleke abali obubi bwogere
gwali obulungi, weesirikire maama, enjoy. Ffe tuli bulungi. Tetuli bulungi kumalako contract zaffe tuddeeka kubanga tebagenda kukkiriza kudda waka nga contract togimala agency omutwalo obuyina ogw'okuzaawo. Mwabagamba mbu kadamawo asinga nze nina experience. Agency wange agent wange yangamba patikyo mama walimba naye nga mukama wange okuva ku 100% yali alimba bwe nagamba agent wange nti omukazi ankuba nga nakajo omukazi yali ankuba nga nenjagala kudde waka nenkuba agenti yeyoka nenkubira agenti wawana naye agenti wewaka ye yagezako okuyamba wawana nagaana naye kati bakazi bato bwebuba muli bulungi temuddamu kujja live mbu muze kugamba mu bakadama balimba mwenna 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 nga bwe mwapostinze njagala buli omu ansindikire bakazi babiri mmwe abakole ku wait buli omu ansindikire sisita we omwomu mu myezi etaano njagala bajje bakole muganda maka gendimu bajje bakole muganda maka gendimu ate tababa bankubira essimu nti omwana waabwe abonaabona mukitegeera sijjangako live gwe gusoose ate ndowooza gwe gusembayo mu myaka gye mmaze wano bulijjo mu gurupu mwendi nze nkomentinga bukomentinzi sijjangako live sikugamba nti tuli basanyufu gye tuli tusirika busirisi tusirika busirisi mukitegeera bakazi batu mwesirikire oba bashiri yabayisa bubi oba bashiri yani ffe tetumumanyi bashiri waba yabayisa bubi oba bakoze atya oba bakoze atya oba bakoze atya ffe tebitukwatako ebya bashiri mugende mu inbox ya bashiri mu mugambi mukitegeera naye ebyabakadama mubenenye bw'oba toli kadama kyenenye nawe kadama ly obulungi weesirikire ababi bubi katwogere abanajja mu myaka egiddako bafune okuyambibwa bafune okutu okugenda obawuliriza bafune omuntu agenda obadifendinga ku baana bangi baana bangi abagenda okujja nga ffe tuvuddewo ate sisubira nti waliyo eyo omukozi agamba nti genda ngenda kudda mu maka mwe mbadde bw'oba gy'oli maama waniko omukono oŋŋambe nti bwe nva mu wakadama nja kudda nzire mu contract w'okubiri kubanga nti bakuyisa bulungi e Uganda tuli bakozi naffe tukola emirimu ne Uganda twakola era twali tukola naye waliwo okukola kwebayita eno gundi eno slave trade eri musimanya modernized okitegeera eno yo eri class apart nti batusasula ku ssente si byebiri ebyedda naye ng'esigala eri slave trade esigala eri slave trade yinze I'm proud of what I'm doing. Being proud tekitegeeza nti you're getting whatever you want. No. Ffe wano n'okugula buguzi indomi oyina okusaba permission. Jukira ogenze mu mall ogenze kusindika sente naye oyina okumugamba ngenda kusindika sente ngula ne indomi. Indomi ogeza n'omuleeta nga tewamugambye nti ogenda mugula. Ojja mugamba olukusa gy'olujje ogenda ogula indomi. Jukira indomi tumugula to survive. Balira mu restaurant sana ne balya mu restaurant olusi ekyeggulo mwene muzira sitowa erimu ebyokulya bagigadde okute ku buto mbubuto ogenda mu malawo bwe tufumba ffena nga muli okamulya buli kimu olina okusaba permission buli kimu bolo we batalidde nga sitowa bagiteekako ekisumuluzo naye kati gwe nova eri mbodifendinga ani bodifendinga mwana wa jjajjaawo tuli bannayuganda bannammwe mulekerewo tudde mabega ne mututakola ekyo bala n'abakulembeze be tulina baminisita nabo babi olw'okuba obw'embalala abantu be bali bulungi ajja kugamba nti ab'ebusoga balimba nti bali bubi tubeere bannayuganda kyolala neegomba ensi ezeggatanga kirindi ne zirwanisa obubi n'abali bulungi ne bavaayo ne balwanisa obubi kubanga baana bwe babonaabona naye nolaba munnayuganda muno nakudde mabega abannayuganda tukule tetujja kulakulana nga mulemedde mu bino tetugenda kulakulana nga mulemedde mu bino ebyokudda baana mu mabega be baana bawala balemesa baanaabwe obufumbo
Nadda eri n'agamba mbu sisita waali mbolokuba yakyalayo n'asangayo kiro y'ennyama. Omuwala alimba mbu bba wamuyisa bubi. Eri mu bufumbo bwa munno si gwe abeerawo kyalayo kalumu. Kati muvemu egyo emize tuyambagane tuli Bannayuganda. Osanga Munnayuganda muno mumuwala n'omugamba gyebale n'akuddamu nga tayagala. Si gwe yandeeta ku kyeyo nkubuuzizza mbadde nkuyamba na buyambi. Tuli Bannayuganda bino bye muli mu kwekoza nti ffenna tuli basama. Ne bwe nkola mu nnyumba ne bwe nkola mu kampani ffenna tuli basama. Ebyo bye mwema tira temu bye muda mu kudda ku bannammwe ne mugamba balimba temuli temuli. Owulira temuli temuli. Mukitegeera. Tuli bantu ffenna Bannayuganda tuli muntu omu. Mulekere twegatte tugambe ministry yamba abaana abali mu kubonaabona okusinga nze okusinga omukozi omulala ali ewabwe okukola mu mirimu gye tuli mu kukolamu kubanga ffe abamu tetugenda giddamu. Owulira bagenda okujja naye okugamba mbu mulimba ministry ebiraba vidiyo zammwe eziraba okugamba bana kati ministry egenda tandikirawo okutandika okuyamba abaana bagenda okuddamu okujja nga mwe Bannayuganda bannaabwe mwe bali mu kugamba mbu balimba. Egenda tandikira w'amazima matuufu. Gye emizemu gigyeemu twegatte ng'abantu tugambe ministry yaffe etasa abaana bagenda okuddamu okujja mu bukozi bw'ewaka kubanga Bannayuganda obwavu bungi obuli e Uganda bangi baagala emirimu. Owulira. Kati singa nze ng'omuntu esawa zino teri wa famire yange ali ku gurupu eno okitegeera. Naye singa buli kempitamu nkagamba famire yange tegenda kkiriza sisita wange agala okujja mu bukozi bw'ewaka. Naye olwokuba ngenda kudda ewaka ngambe sisita wange weeyise bw'oti kino tokikola kino tokikola naye genda okole. Kubanga naye ayagala sente. Njamukirira gye mu gwa housemaid. Okitegeera. Naye nga mugambye kiki ky'agenda oyingirira ajje ng'akyetegekedde. Naye ba agenti baffe tebatugamba kiki kye tugenda oyingirira ate nga amazima matufu bagamanya agamagenda. Genda okole. Tagenda kugamba nti bayise bw'oti, kola bw'oti, kola bw'oti, kino kirema okukosa nenda. Agenda kugamba genda kugenza okole olw'okuba omuwadde ssente. Naye abantu mubagamba nga mazima kiki kye bagenda okukola ki? Okuyingirira. Sikagala kujagala kujja mu bwa housemaid tomugaana. Mugambe ogenda yingirira kino ne kino ne kino ne kino ne kino ne kino. Mumanyi kye kitegeeza okwoza omusaayi gw'omuntu. Mulaliddemu kuno tekuli mwana muto ku peeji esawa zino mwena muli bantu bakulu. Mumanyi okwoza omusaayi gw'omuntu ogwa periods n'ogwoza empale amaze ogiggyamu n'agikasuka wali ku ttaka n'ojja n'ogirondawo. Abaana abamu tebalina zigiraavu. Bana abantu balina agalwadde gangi. Abaana abamu tebalina zigiraavu. Omwana nayoza anazisa toy clorox talina zigiraavu engalo zonna zonna zafuna enjakya. Mumanyi kye kitegeeza ekyo mmwe abali mukola mu zikampani. Mwani kye kitegeeza omwana nabeera n'engalo nga zakalabuka fe wano twerwanako nze wano nakirwanako ne bagamba mugenda tuwazi giraavu tetusobola kukwata mu kloroksi buli lunaku. Nakirwanako era buli omu bamugulira akabokisi kamu buli mwezi akagiraavu. Si buli mwana tasobola okwedifendinga nga nze bwene difendinga kyobola banze nja kujja njogerera abakozi atasobola kwedifendinga gavumenti ebayambe. Okitegeeza nze nsobola okwedifendinga naye kugamba sijja nakwata mu kloroksi njagala giraavu. Owulira. Ne bangulira gloves. Engalo zange ziizo. Tekuli damage. Naye nkwata mu clorox era gloves ziyina. Naye abaana bakadama bonna bonga mutalekewo engalo zammwe abaana basinga obungi balina enjakya ku ngalo. Engalo zikalabula. Owulira. Naye bamaama abambejja bali e Kuwait. Mutuyambe. Musirike. Akola mu kampani asula mu apartment abapangisa zivira simanye ba security mwesirikire muleka abakozi b'ewaka boogere kubanga temumanyi kiki kye bayitamu temumanyi kiki kye bayitamu nze tegera kye bayitamu kubanga ndi mukozi ndi mu uniform kondola yiye mabega nva kugolola okitegeera nva kugolola n'omanyi ogolola engoye mmeka omanyi emirundi bano gye bakyusa. Egwana tugolola anti tusevinga amasannyalaze. Egwana tetugolola ogolola ogenderamu mu kyakya eri kugenda ku mulimu oyambala bwambazi olugya wabweru nga telunaba kukala nnyo n'oluteka mu nnyumba n'ogenderawo kubanga tusevinga yaka waffe ow'e Uganda. Naye wano tugolola kuva ku mpale y'omunda
paka ku lugoye olusembayo n'akaleega kaako. Okitegeera? Ekifuba ne kikuluma, amagulu ne gakuluma ng'oyimiridde, oyambuka maddala bw'okkirira. Temumanyi mmwe? Temumanyi? Mmwe munnyuka, ffe tetunnyuka. N'essaawa mwenda ogw'ekiro oli ajja nakukonkona nakuzuukusa nkolera kino. Olw'okuba ye enkeera agenda kuzuukuka ssaawa mukaaga ez'emisana oba munaana. Ssaawa mwenda nakuzuukusa nkolera kino. Mbasasidde mwe bamaama. Naye inbox yange mugigendemu buli omu kumu abakazi ababiri mwe abadasibye kaviri ka Daniela n'omulala abadde asibye oba Madrid. Munsindikire basisita bammwe buli omu bajje bakole wano w'enkola. Be bali banyumize kiri mu mayumba. Olwala temujja kuddamu kujja live kutandika kugamba nti abakozi bali. Bannange, nze maliriza. Anti ye saawa bagenze kusaala, kasaawa yakuddamu kulongoosa bisenge. Bo bazuukukanga balangira, kituufu balangira era tuli mu kubakolerera kye kyatuleeta kubanga twagala ssente. Twagala kuweerera abaana, twagala kulabirira bazadde baffe, twagala kwezimba. Ffe tetulina zi off. Abakozi abasinga bannayuganda tebalina zi off. Abasinga, abamu balina, abalala tebalina. Ffe tulina zi off. Kati mwe bamaama bali bulungi. Oba mukomala okukola lwakuna ne muddayo ku Saturday. Muli bulungi, ffe n'abo tetumanyiiyo, nze mmanyi okuva ewaka paka mu moolo n'okudda ewaka. Sisuka waawo mbozi ne ku ssomero. Mwe mutambuddeko abagenze Daira mugenze, abagenze Sajja mugenze, ffe yonna tetumanyi. Kati ffe tunaategeera nti tetulina off. Ne bw'ofunye omugenyi kati bwe ngamba nti gundi jangu onkyalire ojja kujja wano bakugambe nti malawo eddakiika asatu ogende. Ovudde Dubai oze kundaba, eddakiika asatu zokka. Nkuyise maze emirimu njaga kunyumya naawe saawa emu saawa bbiri naye ne bangamba omugenyi w'obajja agenda malayo eddakiika asatu kubanga ne bagamba tulina bantu baffe mwene nsi sisita ngaagala brother ngaagala kunda bamugana ngaagala kunda naye bwe mutakkiriza bantu baffe kujja maama kiki kino si kwe kunzikiriza ogamba nti osobola okuleetayo omuntu omu mu mwezi gumu osobola ani kayaya simanya kayaya ogambye kuwaki sigalayo sebo nakugambye wana tosobola kuvanga tamaze ko contract kubanga sente zabwe bazagala ate ne agency zaffe tezitulwanirira ate sijja kudduka kubanga passport ya sina nina omwana w'okulabirira Uganda nina bazadde bange bakyanjagala sigenda kudduka kubanga nawe gyoli togenda kunnyamba bwesa zino nkugamba nti kayaya yenkera ngenda kudduka njagala onnyambe tosobola kubanga nawe matala oli osula ku bed space okitegeera kati yeyongamba kwaki wasigalayo kwaki tewasigala Uganda tulina ab'okulabirira tulina n'ebizibu n'ekirala kyetwajjamu teba kitugamba kiki kyetugenda yingirira naye tusobodde okuguma nga twagala ssente ate tuli bakozi ate ani Nicole sigenda kudda mu wa housemaid nedda mukwano sigenda kudda mu wa housemaid newebawamba 13 ezaddina sisobola kudda mu wa housemaid ate singenda nenkole bwakiri ne bawamba 8 oba 7 kiri better kati mwena abali obulungi mwebale nnyo owe Uganda gaba kwakisasa nawe we wajja kyosanze we wali w'okola esaawa zino si kye wali osuubira nedda si kye wali osuubira si olusanyufu nnyo awo w'oli kati weesirikire gwe w'oli bulungi weesirikire ngezaako okukola eno vidiyo abagamba nti bali bulungi musirike abali obubi bwogere ministry yaffe esobole okuyamba abaana abagenda okuddamu okujja basobole okuba nga balina obwogerero in case of anything sikola vidiyo mbola okuba njagala bajje bantaase nedda mbola okuba njagala bajje bantaase nedda sagala kuntaase ebbanga muzaayo tono nzireeka era ngumye okitegeera mbula ebbanga tono nzireeka era ngumye kati tutaasa abannayuganda abasigadde ewaka abagenda okujja
gavumenti esobole okuteekawo amateeka agagenda okubagadinga nga abafiripino abafiripino bali safe, ate nekirala bafuna ssente nnyingi, bafuna ssente nnyingi. Ife tuli abaana bali mu lunaana nga zifuna lunaana fayini, nfuna ssente nnyingiko okusinga abakozi balala, bafuna lunaana. What's lunaana banange? It's nothing, absolutely nothing. Okitegeera? It's nothing. Naye ng'emirimu gyakola nale Uganda funa emitwalo 76 e Uganda tabonabona ng'owawana funa 76. Gundi yalinya bati mutusindikire ku sete. Tuzibonerabonera n'aba Uganda bazagala balowooza tuli bulungi olw'okuba teruloopa bye tuyitamu, kubanga twagaliza bannaffe bakole bajje bakole ali obulungi. Sirika bulungi bw'obugasa gwe na nze ndi Munnayuganda numirira Bannayuganda bannanga bagenda okuddamu okujja nga nze nvuddewo wano mu Wakadama, bensaasira benjagala gavumenti eterewo okuteeka erigenda okubagadinga. Mukitegeera nze numirira Bannayuganda bannanga gurupu mu UAE, oli muganda wange bw'oya tuva mu nsi emu, tolina lunaku lulifuka muwalabu oba muhindi, osigala oli Munnayuganda. For God and my country. Nze nange ndi Munnayuganda munnamwe, naye buli omu mwagaliza birungi ku mirimu gye Bakadama abali omwena mugume paka kontrakitoyala mwawezi gwako tuddeeka. Ayagala okujja tomulemesa, mugambe omubriefing kiki kyagenda oyingirira, ajje nga kimanyi, ajje nga mugumu kiki kyagenda oyingirira. Naye temugana abaana kujja kubanga bali obubi be bangi, n'abasobola obbigumira be bangi. Tubaleke bajje, bajje bakole. Tovumirira kye batakukola tokyogera, kye bakukola kyokola ki? Kyoyogera. Gavumenti etaasa abaana bagenda okuddamu okujja. Musibe bulungi. Ekyemisana ekirungi abamu bakitandise dda, abamu tebanaba, abalala bakikwata 7. Kyekyo. Emitwalo 5 egya Uganda Charles, emitwalo 5 egya Uganda ngikozesa ku airtime 1. Si zeddira mwata. Nzisokozesa ku airtime ze baba bakadama ba Uganda, naye kadama wa Uganda alongosa ennyumba ya bisenge bimeka. Ennyumba ya Uganda esinga obunene ya bisenge bimeka? Wano ekisenge ekimu kirimu ebisenge bya Uganda 2. Oya bayi mulimu zi kabada endabiramu nga 4. Mulimu zi kapeti oyina ozisitula n'ozigyawo buli lunaku, buli lunaku kapeti n'ogigyawo n'olongosa wansi waayo n'ogizaawo. Omanyi okukutama okwo, omanyi obuzito kapeti bw'eriko? Zizitowa. Twamenya kadamu bifuba da da amagulu okuba kankana. Naye ng'ogenda kuddukira wano nze abajja bajja, sina gwe ngenda gana kujja, era wenzira Uganda yena ayagala okujja nja mu briefinga ajje akoleko nga fena tutaga ssente. Sijja gala mwana muntu kujja, nze nja mugamba amazima kiki kyabagenda oyingirira, ajje ng'akimanyi nti anze kukola eno kukola kuba kola kyekyo. Bannange kambagalira olunaku olulungi, nziremu nongose ebisenge ebibulayo nsobole okugaliza ekyemisana ekirungi. Mwena nsereko Musa nkulamusiza mwebale mwebalire ddala, asobola sharinga sharinga, muyamba abaana bali Uganda bajje nga bamanyi kiki kyebayingirira. Bamama abali e Kuwait, nze mwansigaddemu munkwasiza obusungu munaku nga 2 okuva lwe nalaba vidiyo zammwe. Mbadde mbuguma sijja nga kola ivu naye gwe gusoosa ate gwe gusembayo temugenda kuddamu okundaba, naye nkyalinze inboxi zammwe mwe abakyala babiri, buli omu ansindikire muganda we ajja kole muganda maka wendi, kubanga bagala bana Uganda babiri bajje bakole wano wendi mu kukola. Tonkubira simu nti muganda wo babonyabonya bamuyisamu empito gikuba. Naye nze ndi mulungi, abagamba nti nyirira bannange mwe kisa kya Mukama tetwe wa stress. Ebiseera ebisinga ekintu tukitunuliranga bwe tukirabye, okusigala nga tuli balamu tuddeyo tusanga abantu baffe Uganda, kubanga bakyatwetaaga. Ky'olaba tukuma obuntu bulamu ne tufuuka abasiru ne baba ng'oli mutuufu. Kyekyo bagala bange. Nagalira olunaku olulungi, abamalaako abagenda